Ekyokuyiga bwe nayitiddwa okwogera wano nategeezeddwa nti tugenda kwogera ne ba corporates. Era ebintu byonna bimulaba bino biri mu Luzungu, naye nja kukola kyonna kye nsobola okulaba gambize mu Luganda. Mu nsi muno ne mu bulamu buno, kiki kye tusinga okwetaaga era kiki kye twetaaga? Kambategeeze mikwano gyange nti ebizibu bingi nnyo ebiri ku nsi kuno. Abantu beebuuza ki ekigenda mu maaso, tebamanyi kye bagenda kukola, tebamanyi ki ekinaddako, era ebintu ebyo babyebuuza. Actually babeere bazungu, babeere baddugavu, babeere bayindi, babeere baki, beebuuza nti what on earth is going on? Era ekintu ekyo kibatabulidde ddala. Abantu okumanya batabuddwa mu bintu ebibatabudde nnyo. Okufa kususse. There is too much death. Buli wadde abantu beebuuza ng'okufa kuyitiridde. Kanoni ono bamuyita Jimmy Musimbi. Kanoni ono abantu be tebajja kusobola kumuziikako kubanga yajjiridde mu baasi eya wayiwayi naggweerawo ddala. Kigambibwa nti abasawo bakoze kye basobola ku mirambo egibaddewo esatu okunoonya DNA, naye omusumba ababuze. Balabye dayare ye na nsawo ye. Okufa kufuuse kirala. Banyabo ne bassebo, omukulu Papa Francis naye yakatuvaako. Ate wano e Masaka Bishop Kaggwa ow'erinnya naye yatuufaako, era mukyakijjukira bulungi. Kambategeeze ate bwe tugenda ne bwe tugenda mu bakulembeze, omukulu oyo naye yatugendako. Okufa kuli ludda wa bannange, buli wamu babeere ba ddiini, babeere baki, bakulembeze. N'omukadde waffe ono yakagenda. Omusajja ono sigenda kumwerabira. Nali nvuga emmotoka eri ewaffe mu kibuga. Kaakati gwe nali ntudde naye wano n'ambuzaabuza, n'aŋŋamba nti osobola okuweta n'oyingira mu luguudo luno. Sijja kunyonnyola kifo, bijja bakoyeza bwerere n'obudde bugenze. Kaakati abasajja pick-up namba y'abaserikale n'eva emabega ne banneekiikamu bwe bati. Kaakati Saamu Omara yali maaso nga mumanyi bulungi nti afande. N'aliyo kwegamba nga ndi mu confusion, nina okuweta okudda eno ate sina kuweta, ne banneekiika mu maaso. Naye Omara n'antunuulira n'aseka n'agamba nti muzeeyi, you are not supposed to take that route. Nemuga nti afande, thank you very much. Nali manyi nti agenda kuntwala bubi nnyo. Kale Omara okuva olwo ne mwagala nnyo. Akabanga ke yali asigaza mu bulamu eniwe. Musajja ate oluvannyuma n'agenda n'akola mu R Security bwe yamala okuva mu buserikale mu 2020. Naye yatufuddeko. N'abantu abalala bangi nnyo abatufuddeko. Mu business world, omuvubuka ono Rajiv, kye tumujjukirako tuyinza obutamujjukirako bingi. Nze sivuga mmotoka za mpaka, nvuga mmotoka yange butereevu mu mirembe. Naye kye mujjukirako nti yayamba omwana ono gwe bayita Ssennyonjo, mwabasinga ndowooza muyita Fresh Kid, n'amuweerera. Teyakoma kwoyo, abaana bonna bano yabasanga ba myaka 7, n'aweerera n'akawala kano ke bayita Felista. Abaana be bano ababiri baamufiiriddwa nnyo. Nze mulabanga omuzadde simutunuulira mbiri ebya bizinesi yaki. Naye kwegamba okufa tekulina gwe kukola ki, gwe kulekawo. N'olw'ensonga eyo abantu basobeddwa. Entalo zifuuse entalo. Ye tunazoogerako bbanga ki, kubanga entalo zivudde wala, naye ate ez'omulembe guno zisusse obungi okusinga bulijjo. Tulina olutalo olutukooyezza, olutalo lwa Russia ne Ukraine. Abasajja balwanye. Kwegamba okuzikirira ne kubeerawo okutagambika, ne tufuna ne ba refugees abasukka mu bukadde obusatu n'okgenda wala. Olutalo teruggwa, tulowooza lunaggwa naye teruggwa.
ate tuba tukyali awo ate abayindi n'abapakistani nabo basumuludde sajja bali balwana nabo ate babalwanyisa nnyonyi beewuunyisa tebalinga bana balwanira wansi balwanyisa nnyonyi banyabo ne basebo ekintu ekiri wano Pakistani wano abasajja babakubye basindisa ennyonyi emirundi 2 naye nga ziri nnyonyi 5 ne ziryoka zikuba ne zikuba ne zituuka n'okusanyalaza ebisaawe by'ennyonyi bana Bapakistani baleme kubuuka kugenda kulumba. Olutalo lwa Israeli ne Hamas nalwo luludde okutuusa abakazi Abapalestina nabo lwe batuusoga nti tukonye nabo ne beerwanako manyi sebe ebintu omuntu oyinza omunyigiriza ennyindo naye olumu naye n'atabuka tukoye kati tebakyatya naye n'olaba bomu ezibwatuka ne zitta lengera akaana ke bajje mu debris. Njagala okubategeeza mikwano gyange nti nno ebintu bino bitabudde abantu Abapalestina tebakyalina gye baddukira bagezaako komawo mu Gaza ate babazzeemu buto ne bagezaako okwekalakasa kuba Hamasi ne beekalakasa ne bakola bakola naye nga byonna bizibu nnyo yo Isirayiri ekyakuba ate na wano mu Afrika ko nga atuli bubi banyabo ne basebo neyo entalo zifuuse entalo. Ebintu bino byonna n'olabanga obukadde n'obukadde bw'abanoonya obubuddamu buli wamu abantu nga banoonya tebamanyi kyakukola abantu bano babonaabonera ki? Why are these innocent people suffering? That's the question everybody is asking. These people are not part of the war. They don't know what happened. They just found armies attacking and they are caught in the crossfire. Life is so hard. The refugee camps zijjudde millions and millions. Tambula. Actually Uganda yogerwako ng'ensi ekyasinga okutereka abaki abanoonyi b'obubuddamu bakazi batubale bwe badduka emisinde bayita mu mazzi bayita mu bitaba emmundu ekuba buli wamu ebintu bitulika. What on earth is going on? That's the question everybody is asking. Kye kigenda mu maaso ye tunaamalako tutya? Abantu balemeddwa okutuula bamale entalo kyovudde olaba nti ebintu bisobera abantu beebuuza nti tunajjawa ekyokuddamu. Enkiiko zituula tezina kyezitugasa. Peace talks zituula tezina kyezitugasa. Mu Juni 28 twakola 1919 twakola olukiiko lwe bayita League of Nations. Olukiiko olwo lwe bayita League of Nations ne luvaamu olukiiko lwe tuyita United Nations mu 1945. Naye newankubadde nga bateekawo ekibiina ekya United Nations ba diplomats abatuulayo bagamba nti entalo tezakendeera UN bwe yateekebwawo zeeyongera bweyongeza Rome yayogera ebigambo bino naga nti tukoze kyonna kye tusobola naye bitulemedde dda. We have failed miserably. That is a comment from a diplomat. Ever since we set up the UN, we thought things would de-escalate, but things have just escalated. We have failed miserably. Bana basajja bafaananya amannya. Onaye Vladimir, onaye Vladomoya. These are brothers, these are cousins, I don't know whatever you call them. Things have failed. Tutudde mu nkiiko za UN ziganye, tutudde mu nkiiko zawa. Things have failed and there is a reason why they have failed. Let us move on. Strange diseases have happened. We saw COVID-19 and the things that COVID-19 did. Naye Bill Gates yatugamba nti ate asinga COVID yajja oboye tunamuyitaani Katonda yekka yagira ki yamanyi. It is sad to watch helplessly as your loved one dies. I am not going to take you through all the processes and the sicknesses that are happening in the world today. Things are bad, real bad. Where can we get help? N'olaba abantu bambi mukazi watu atudde ku ntaana ya mwami. Kati buno baana baki bonna bafudde asigaddewo yekka. Omusajja gwe bayita William Ripley yayimirira bw'ati Hiroshima ne Nagasaki ng'Abamerika bamaze okuba Abajapani bomu batereere kubanga Abajapani baali balumbye Pearl Harbor ne bagikuba bubi nnyo ne batta abajaasi Abamerika ng'enkumi 3 bonna abasajja ne banyiiga Abamerika ne babasulako atomic bomb mu Hiroshima ne Nagasaki. Abantu ne bamala emyaka 4 nga bazala abaana abakutuka k'ennyindo abaana abakutuka k'engalo.
William Ripley n'ayimirira n'agamba nti I am standing on the place where the end of the world began. And it is true. When those bombs fell in Hiroshima and Nagasaki, the end of the world began. Omusajja tamanyi Katonda, William Ripley. He's a journalist. So, ekibuuzo kibuuza nti what on earth is going on? Something is very wrong. Luka 21:26 Bayibuli egamba nti n'emitima gy'abantu nga gyonna gifa olw'entiisa n'okweraliikirira ebintu ebijja ku nsi. Many start are failing them from fear and the expectations of those things which are coming on the earth. Omusajja bw'ayimirira n'akugamba nti nno tukola njuba. Omuchina kiki oba olowooza? Already ebintu by'Abachina tuyirayo bwe bifaanana. Kati bw'akugamba nti agenda kukola njuba, eyo tejja kuwanuka yeebagwire. You know, it's amazing how somebody wakes up and makes plastic eggs. Somebody gets plastic and makes spaghetti. Obulwadde tebujja kutuggwaako. Kakati neno internet etutabudde. Kyova laba nti sebe emitima gyaffe giri mu kweraliikirira. Oyinza okugenda awamu n'ogugulinga nti otie kakati nti kiki ekinuma nti sukaali. Kakati ne baliko bakuwa lisiti y'ebintu by'olina okulya. Kati ate ogenda okugenda ku sayiti endala ng'ega nti nedda bakulimba ebyo olina okubirya. Kati oga nti ndye Syria. Ebintu ebikutabulira ddala. Okitegedde? It is surprising that the more advanced we have become, the worse things have become. And there are lots of lies on the internet. Yusi bali bampanira AI, nengenda nenteekamu. Nengati, kanteekemu AI. Nentayipinga bulungi. Kati nenjiraga byerina okukola. Kati nayo neba very good netandika okukola. Kati nega nti kugamba ndabirira radio esukka mu 7 mu Uganda yonna ne televisions 2. Kakati nenjiterako Light FM. Kati Light FM esangibwa Kasese. Kakati netandika okumpanira Light FM. Light FM is found in northern Uganda. That radio is doing miracles because of the trouble that happened in northern Uganda. Nenganti AI shut up. Well, AI cannot shut up. AI shuts down. You know, we have reason to fear because the powers of heaven will be shaken. In simple language, this means climate change. Era nze ntuula ne neewunya abantu kati abawasa n'okuzaala ne bazaala. Nze bino ebintu bye mmanyi singa nabimanya sinazaala n'okuwasa sandiwasiza. Abaana baffe balagawa. Where are they going? Okay. Marriage. Wanna know what work for you? Something is wrong. Complacent attitude towards spiritual things and moral living. Can you imagine 50 to 75 of all marriages end in divorce? Abantu bagenze wala sebo musumba kankubulire mu 1996 1 out of every 12 marriages broke. Tutuuka mu 7 they became 3 out of 12. Tugenda okutuuka wano mu 8 nga tutuuse mu 5 out of 12. 12 nga 10 out of 12. Olwaleero people divorce before they marry. Seba jana mkama nti gwe mbadde ngenda kuwasa naye nkugobi kukyali. Something is very wrong with our society. Just look at that. Bano bali kugundi ya Zari bajita batya Zari yakolanga off white nga semwanga tanafa bawe. Naye aba omwana bwajja yennanga oyo mwana muna Uganda sebo tomuyita omujapani. Muna Uganda yennyini naye tataddemu kantu kambijjewo mangu. Ensi yonna eri mu katyabaga katagambika. Uprising in every country. This is Egypt and everywhere. Abantu sebo batabuse. Olaba obusungu obuli awo. Akali omuggo nange kanzijemu engato wakiri. Okitegedde. Ebintu si byangu, rioting everywhere. Something is wrong with the society. Bible egamba nti as lawlessness spreads, what will happen? Men is love for one another will grow cold.
nkulage bwe recalled musumba kati abakazi be bakuba abasajja seba abasajja sibe bakuba abakazi ekintu kikalubye obonda lina mental health nze simanyi naye kyendaba kiri eki nti something is wrong with society kasitola banga enswa yetandise okugoba ennyonyi awamanya nti fire egizeeki eguddewo ekibuuzo kiri bwe kiti nga tunatera okumaliriza did someone know about all this confusion? Sure, there is somebody very special who knew that all these things are going to take place and who calls us to something better than what we have today. Mukama waffe Yesu Kristo yamanya nti bino byonna bijjagira ki kubeerawo era n'asalawo n'agamba nti kankole ki kambeeko kyenkola era singa osoma ekigambo kya Katonda n'obwegendereza abatume bajja ne bagamba Yesu nti tubuulire ebintu bino ebibye eby'omutawaana binaagwawo ddi era bigenda kulaga ki mu budakiika obusembayo buno nga tugenda okusaba tugende katulabe Yesu bwe yabagamba. Yesu yabaga nti ebintu ebyo bijja kubeeraliikiriza bijja batiisa nnyo naye Yokaana 14 agamba nti omutima gwammwe tegukola ki? Let not your heart be troubled. Yes, abantu bafa entalo weziri obutemu webuli obutwa webuli buli kibi kyonna weekiri naye omutima gwammwe tegweraliikiriranga kubanga ngenda kubateekerateekera ebifo era obanga ngenda kubateekera ebifo n'akola ki? I will come again. Uliriza mukwano gwange bintu bino byonna bye tulaba bubonero bwa kudda kwa Yesu. These are signs of something that is big that is going to happen. Waliwo obubonero obuli mu nsi y'enzikiriza, waliwo obubonero obuli mu politics, waliwo obubonero obuli mu butonde. Kyankoze nno bubi kirabika ekituuti kino kitawaanya abagenyi bange kirabika mwakoze byo kireeta naye ate kasitanye enyambwe nti biyinza okubuukako. Katumalirize tujja kuguma ne mu nsi eya bulijjo waliyo obuzibu. Ebintu byonna bye tulaba olwaleero okufa entalo n'ebizibu biraga ekintu kimu nti Yesu akola ki? Katwanguyeko gwolabe Yesu yennyini agamba Mateyo 24 n'agamba nti kubanga bannabbi ab'obulimba ne bakristo ab'obulimba baligolokoka baliraga obubonero bungi weebali olwaleero sebo weebali. Joseph Kibwetere ne Kuredoniya mwerinde sebo basajja batta abantu abasukka mu 1,500. Actually abantu we baweerera 1,500 emirambo gye baziikula gavumenti nega nti mulekeraawo. Kyetulabyeko kigira ki? Abasinga kumwe mumanyi Kanungu batayo 5 be bayo ki naye nze nali mbeera Luzira. Luzira nga wali ennyumba ya Dr. Kataribaabo. Kati ffe twalabanga omusajja kuyiwa maramu mu luguudo nga twebaza ati dokita weebale tuba tulyawo nga poliisi ejja. Poliisi ng'eyingira mu kikomera kya Dr. Kataribaabo ng'ejjayo emirambo mu garaji. Kati ono yasimanga ekinnya bw'ati n'ayiwa maramu ffe ne twebaza kubanga oluguudo lwali lwaki lwa ttaka naye nga Dr. Kataribaabo ateekayo ki mirambo. Part of the Kanungu project. Eventually there were 1,500. Government negati no tukoye okuziikula emirambo. It is too much. Kakati sebo tozanya gwe nakyazanya katugendeko Kenya wano omwaka oguwedde Shakahola cult omusajja ono yalina yiika 8 nga kwalina chachi naye government yagenda okutuuka wano nakubanga bakaziikula emirambo 19 agiziise mu yiika eyo. Gwe nolowooza nti Yesu yali alimba bwe yaga nti bannabbi ab'obulimba bagenda kujja era balizikiriza bangi? He wasn't telling a lie. My friend, wano nali Tanzania nga ndi mukubuulira amawulire gano ne gajja ku monitor nga gagamba nti Uganda pastor arrested for preaching naked. Musajja ono yagenda wali ku Owino wali e Kampala n'atandika okuba ekigambo kati akuba ekigambo bwati akuba ekigambo n'ebidde byenyenya kakakakakakaka.
bantu ne bajjawo ne bagamba omusajja tumube sajja tumutte poliisi nejja nemutaasa ne bamuga lwaki toyambala naga nti Katonda bwe yatonda yatutonda n'engoye sajja na bannange gwe kati n'ozannya bana byebubulimba bangi naye katwanguyeko Yesu yennyini yayogera Matayo 2:6 nti muliwulira entalo n'ettutumu lyaki kati zino entalo zonna ze tulaba kubanga eggwanga lirwanyisa eggwanga n'obwakabaka obwakabaka jjukira twafuna world war bukadde nga 2 ne bufa second world war bukadde nga 5 Iraq ne Iran abo ne balwanira emyaka 8 Operation Desert Storm nejjako Saddam Hussein Operation Freedom wa Iraq no Desert Storm yagoba Saddam mu Kuwait Freedom wa Iraq negenda ne bamutta Falkland War eni yali wakati wa Bungereza ne one of those countries of Argentina or something like that. America ne balioka amanya abangereza ne balioka baleta abajasi aba SS sajja bali bamaze okufa obufi olutalo lwa Korea North Korea and South Korea olutalo lwe Rwanda 1994 ate n'olutalo lwa Konyi naye lunolabika terunaggwa Konyi mwali mukute terunaggwa kati olubaddewo olwe lwa Russia ne Ukraine naye kati tufunye entalo endala ekitegedde tufunye olwa Pakistan tufunye olwaki mikwano gyange Bayibuli eyongerako nega nti walibaawo enjala kamba tegeeze enjala erumya Abasomaali the Horn of Africa eyo neeruma abantu okukamala obukamazi obwana buno temulowooza nti embuto zino zijjudde emmere nedda bufunye kwa sheko ekitegedde olw'obutalya embeera mbi nnyo ekitegedde 38 countries have shortage of food Bayibuli era negenda Yesu n'agamba nti walibaawo endwadde olwaleero bwe tulaba akololamu nga tuddamu nga tweraliikirira nti ate bigize eki bikomyewo omutwalo mulumalumamu tetugamba nti oyo situresi tuga nti kirabika ekyo COVID ekyokusatu okitegedde kamba tegeeze mu ndwadde tulinamu AIDS oyo twamumanyira kati twagumaaguma ne tubaamu ne Ebola oyo ajja n'atukuba n'addayo ne tubaamu ne Marburg kati Marburg ono yakwata Abajamani naye olw'okuba bo tebaagala kugamba nti Ebola bamutuuma akabuga bakayita Marburg ak'Ejamani we yali naye ng'ono mwennyina w'ono okitegedde zo virus za Luganda waliwo kolera waliwo swine flu oyo naye alina ebizibu sijja byogerako waliwo hepatitis oyo ye yayitirira hepatitis A, B, C, R, Q bannange ne tuba ne tuberculosis otegedde ne tuba ne kabotongo kati kabotongo tabakyamumanyi kubanga sirimu yajja kabotongo baguma naye bugumi naye nze bwe mba ngenda okugatta abagole osooka kundaga tondagaza sirimu zokka ssebo neza kabotongo ozindaga togenda kulwaza mwana wange atandike kulwala naye kubanga gwe wetiise kilo 10 ezakabotongo okitegedde ne typhoid oyo nawo bwafuuka bulwadde waliwo omusajja gwe nasanga ayimba oluyimba lakonze obadde kigo osanyuse nnyo omusajja manyi bwe yaŋŋamba nti banzuddemu kabotongo naye sirina sirimu nemugati ekyo kikuyimbisa ye ng'alaba ekyo kya kitalo nnyo okubanga talina sirimu naye wakiri kabotongo kaakati n'omunene we yajjira kati ate batusuubizaayo omulala ate temugamba nti yatusuubizaayo abadde mulala newakubadde Bill Gates yatusuubiza naye n'omukulu owa World Health Organization yennyini yatugaa nti ekijja kikambwe sifunye budde kubanga eddakiika zange zimpweddeko naye nandibibalaze byonna ebyo bannasayansi balemeddwa ofuna solution ekisinza okukola obubi nti nno nga Trump bwe yatugamba mu bukulembeze bwe obwasooka yatugamba nti bannasayansi bennyini bebeekolera endwadde bwe bamala ozeekolera ffe ne bazituwa kati abanaku ne tuteekamu ssente ate we tumala okuteekamu ssente bali kasita ssente ziwera endwadde bazijjawo kati kambabuuze COVID yalagawo mumbulire oba muli serious yalagawa buuza omusawo yenna akubulire gye yalaga endwadde zimala gagenda bwe zityo okujjako nga batoddewo ntoole tamale mulundu yasonganga ku mutwe nti ngalabi ekitegedde bino ebintu byonna bye twogerako biraga ekintu kimu nti Yesu agira ki laba earthquakes zino
ezikuba ebifo n'otya n'okutya. Yesu yaziranga dda. America yokka efuna earthquakes eziwera 50 buli lunaku. Okitegedde ebizimbe ne bigwa abantu ne bafa. Katumalirize kubanga bino tebiggwaayo. Banyabo ne bassebo bwe tutunuulira abanoonya obubuddamu ne tutunuulira obutujju ne tutunuulira abantu bano ba refugees bambi nga badduka nga babonaabona, kino kitulaga ki? Nti Mukama waffe Yesu agira ki? Lwaki twogera ebigambo bino? Ndowooza kamala ogendako mu maaso. Obubonero buno tubulabye bwonna, bannabbi ab'obulimba tubalabye era bajjudde ensi eno. Entalo ne tutumuli entalo tuzirabye, okukaaba emirembe naye nga tewali mirembe, enjala, ani akuwadde akatebe, endwadde zitagambika, musisa akuba buli wamu, obugwagwa n'obwenzi, amaka okwawukana, ate n'obubi okujjula ensi yaffe yonna, ate n'okubeera nga tetwekakasa ebyenfuna biyimiridde bitya. Obwo bwonna bubonero obulaga nti Yesu adda. Lwaki Yesu adda bannyabo ne bassebo? Kamba nnyonnyole bulungi. Teri gavumenti yonna erisobola kuleeta mirembe. Newankubadde Amerika alabika nti afuga banne bonna, tasobola kuleeta mirembe. Naye asobola okuleeta emirembe yekka ye Yesu Kristo, kubanga ye mulangiro waki? The Prince of Peace. So bano abantu bamala biseera enkiiko ze batulamu balya buli ssente na kufuna envelope eza brown ne baziteeka mu nsawo ne bagenda. They can never bring peace, because the more guns we produce, the more wars we have to create so that we can use these guns. So there is no way you can get peace, no way, except when the Prince of Peace comes back. Era ekimuleeta kujjawo ntalo. Haleluya. Ekintu ekireeta Mukama waffe Yesu Kristo kumukomyawo wano, enjala etusibyeko. Etawanya abantu be Somalia, etawanya abantu bawa. Enjala eyo agenda gimalawo lwaki? Kubanga ye yalina obuyinza okuliisa abantu 50,000 ng'akozesa ebyennyanja bimeka n'emigaati emeka. He is able. Our God is able to take away hunger and famine and everything. Yesu Kristo yatambula ng'akwata ku bantu ng'abawonya, abalema ne batambula, batalaba ne batala. Ayo yasobola okujjawo buli ndwadde. Haleluya. Yesu Kristo yagenda okujjawo endwadde, y'ensonga emukomyawo. Era singa Yesu takomawo wano, kino kankibaatulire bannange muleme kubuusabuusa, teri muntu n'omu agenda kuva mu ttaka. Kubanga Bayibuli egamba nti I am the way, the truth and the life. Yesu bwe bulamu yagenda okukomyawo omukka tusobole okuddamu okubeera abalamu bonna abaatufaako betwalabye eri bakadde bafe abaatufaako. Yagenda okubafuula abalamu nate. He's the way. Yekka yagenda okututuusa mu ggulu. Teri n'omu agenda kutuusa abantu mu ggulu. He's the way, the truth and the life. Ekyo kye kimuleeta. Yasobola okujjawo obwenzi, obugwagwa, obubbi, buli kintu kyonna yasobola okijjawo. Naye katufune akabonero akasemberayo ddala tusibe akagugu tugende. Yesu bwe yali ayogera ku bubonero bonna yasembyayo akabonero kano. Kali mu Matayo 20:14 kaga nti n'enjiri eno ey'obwakabaka eribuulirwa mu mawanga gonna okubeera omujulirwa, olwo nno enkomerero n'eryoka ekola ki? The end will come after the preaching of the gospel. Now, listen carefully. I need to make this very clear. Not the gospel of prosperity like many people preach. No. He's not talking about the gospel of prosperity. He's not talking about the gospel of whatever you call it. He's talking about the gospel of the kingdom of God. Obubaka obusembayo bwakutegeeza abantu nti obwakabaka bwa Katonda bugira ki? Bujja busembedde. Kakati obubaka buno bwe bulimala okubuulirwa, olwo enkomerero n'eryoka etuuka. Y'ensonga lwaki tuli wano e Masaka. Tubaleetedde obubaka, enjiri ey'obwakabaka bwa Katonda. Kati bwe tumala okubuulira, Katonda azingeko tweddire eka. Haleluya. We najjako wano, nabeerako wano akabanga. Nali mbuulira eyo. Naye bambi oluvannyuma nga nzizeeyo e Kampala ne mpulira nti
nanyini Maria Flo nti afudde kituufu ekyo nenkiwulirako nenakuwala nnyo bambi naye twebaza Katonda kubanga newankubadde musajja watu yatufaako naye Yesu akomawo amuzuukiza amugye mu ntaana. Haleluya! nga kiriba kya ssanyu nnyo Yesu balikomawo ne bamalayika nga bafuuwa ekkondeere parapanda inalia kule mbinguni. Ekkondeere bwe lirivuga banyabo ne bassebo abafu baffe bonna abatufaako bagenda kuzuukira. Era mubengenda okunoonya ngenda kunoonya omala mugende wanyu omala kyajjukira bwawanta asaluli nalinga nti mugenda kuntwala omala weebale ngenda kumulaba ku lunaku olwo. Mikwano gyange abaagalwa kye kituleese Masaka. Ekituleese Masaka kwe kubategeeza nti nno waliwo essuubi mu nnaku yo mu kweraliikirirako mu bulwadde bwo mu mutwe ogukuluma ennaku ekuluma amaaso tegakyalaba abaana bakufuddeko osigaddewo wekka. Waliwo essuubi eriri mu Yesu Kristo Mukama waffe. Obwetaavu bwaffe obusinga bwe buluwa si kwekola ssente endala newankubadde kirungi. It's not more money. More money is not going to help anybody. Oba oyagala kikakasa toyinza kubuuza naye Rajiv he had more money than we can ever imagine. Musajja watu njagala olowooze ku Sudiru bw'alowooza kati ng'abaana tebakuzika ng'abaana tebateekekateekeka naye kati his greatest need now is not more money. Our greatest need is not new medicine. Ekyo ngenda kusomoza abasawo kubanga buli ddagala lyemutuwa lirina side effect. Oba mwagala oba temwagala mukiwakanyi nja kuzibaleetera. Era olugula kapakiti ng'olabako okay side effect you will get a big mouth or side effect you will cough very much, your heart might jump up and down, don't drive when you drive, don't drive because you are going to become drowsy. That stuff, all the medicine you guys make, we don't need more medicine. We have enough medicine today. You don't need any more medicine. You already have medicine in Masaka. Why are you wasting time going to buy medicine which is actually going to kill you when you have got herbs which do not have any side effects? We don't need more medicine. It's not medical science. Our greatest need is not in medical science. Medical science has failed miserably, by the way. Miserably. Our greatest need is not more guns and weapons, because the more guns you have, the more wars you are going to look for. It is not in trusting people. People have disappointed us bitterly and badly. Nze nabagambye ogenda ku internet ne weewuunya ono kyagamba okuleka ate oli kyagamba okukozesa ono kyagamba okuleka kati waliwo omusajja yagambye nti bannange naziba amaaso ne bamugamba nti lwaki nti ati munnange baŋŋamba nti nkozese kino na kino naye nkizuula luvannyuma nti ate ebintu bye nagaana okukozesa ebinkumye ng'amaaso gange malamu kaakati bwe nabikozesezza ne gazibira ddala maama sigenda kyeyasinza okwogera ekyannakuwaza yaga nti sigenda kulaba ku muzzukulu wange bw'afaanana. Ebyo olowooza yabijjeewa? Trusting people. We have been disappointed by politicians. We have been disappointed by health practitioners. We have been disappointed by local councils. We have been disappointed by our own teachers. Nze waliwo teacher yangamba nti ebintu ngenda biyiga mu P3 nentuka mu P3 nanga nti bya P7 nentuka mu P7 nanga nti bya senior 4 okutuusa kati sibiyiganga. And you want me to trust the teacher anymore? No way. Friends, our greatest need is found in Isaiah chapter 55 verse 6, the last verse. It says, seek the Lord while he may be found. Call upon him while he is near. Munoonye Mukama nga bw'akyayinzika okulabika. Mumukaabirire nga bw'akyali okumpi. Banyabo ne bassebo ekituleese wano kusobola kwogera nammwe nti banange munoonye Mukama kubanga anaatera okudda. Mumukaabirire nga bw'akyali okumpi. Ekiseera kijja kutuuka tunoonye Mukama nga tetumulaba naye nga abacukuzi bokka be baliwo ate tugende nabo kigenda tukola bubi. Ku lunaku olwo Yesu ng'akomyewo ng'otunula bwoti ng'oga nti lwaki tontwala aga nti gwe weesiga kaggwa kati olwokuba kaggwa yalina omuwa munene n'ayogera naawe ku Maria Fulo gwe n'omala gamugoberera lwaki towagoberera kigambo kyange.
It will be a sad moment, but let us seek the Lord this week. Let us seek the Lord all this time where he may be found. And I challenge you, my people, please come back tomorrow. We'll be happy to see you, and you learn more things tomorrow. And let me tell you, the second coming of Jesus Christ is closer than you think. And tonight, just tonight, Jesus is calling someone. Jesus is saying, come to me while I am still here. Give me your heart, give me your life. There is a group of men, sajja bano bayimba mbiseera bya COVID, buli omu yayimbira wuwe. Naye ne bayimba oluyimba oluga nti signs of the times are everywhere, nti obubonero obw'enkomerero buli wamu. And there is a bright new feeling in the air, nti tuwulira Yesu anatera okudda, kati akabugumu katukutte, bwe tulaba abantu abafa, bwe tulaba entalo, bwe tulaba ebiki, akabugumu kongera tukwata. Kati n'alyoka ne baga nti look up to the eastern skies, nti mutunule waggulu, kubanga obulokozi bwammwe butuuse. Yesu anatera okujja obbajja mu nsi. Simanyi oba olimba buno asobola odduwulira. Tusaba ow'ebyuma abeere nga situdde kaloboozi. Katukusabire ssebo bikole, bwe bitaakole bantu bano ojja kubanyiiza. Ke kayimba akasembayo kano nga mmaliriza. Yesu ng'ayita. Situlako tuwulire, situla. Wakalese kuno. Omwana atuse. Akayimba katusubye bannange. Omwana yakalese kuno, kandi abo banyinza okukafuna. Ateeka wataata. Ateeka wana. Katugezeko akayimba kano mukawulire kalungi nnyo, tugende. Ebigambo byako bye njagala ennyo muwulirize, tulabe oba kanaakola. Ebyuma by'omuzungu si byangu bannange. Years of time have come and gone since I first had it all. How Jesus will come again someday. Back then it seemed so real. And strife on every hand, and violence fills our land. Still some people down. You'll come again. You'll come again. But the word of God is true. Don't lose hope. Soon Christ Jesus will descend. Signs of the time.
Lift up your eyes, your redemption draweth nigh. Jesus is coming again, amen? Let us all stand up for a prayer. Let us stand up for a prayer. Katonda kitaffe omwagalwa ennyo ow'ekisa, weebala okutulaga nti kuno okufa, entalo, obuzibu bw'ensimbi, obulwadde, abantu abatwala abalala mu kuzikirira mu by'okukkiriza, empisa embi ezizze mu nsi, ebisiyaga n'ebintu ebirala, weebale kutulaga nti bubonero obulaga nti okomawo. Mukama waffe ensi eno ekaluubiriddwa nnyo. Tetumanyi n'abaana baffe bwe bagenda kukulira mu nsi eno. Naye tukwebaza kubanga okomawo osobole okukyusa ebintu bino byonna, tubeere mu bulamu obutaliimu kufa wadde okulwala. Katonda waffe weebale nnyo olw'abagenyi baffe, weebalire ddala. Tusaba obawe omukisa n'enkya bakomewo, bongera okuyiga engeri gye baneeteekateeka Yesu abasange nga beeteeseteese bulungi. Weebale nnyo olw'abateesiteesi, abateesiteesi omukolo guno. Weebale nnyo olwa hoteri yaffe ya Maria Flow, bannaffe abakoze kyonna kye basobola okulaba nti batukuŋŋaanya wano. Kulembera abaweereza abo essaawa ey'okuddayo bw'eneetuuka, obakulembere n'emirembe. Ate otukomyewo wano enkya okuyita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina.